Leno mukazeko bananga bana bobuwala mweddeko muswala kino ekintu mukikola naye oba bambi temumanyi bumanya nti kibi naye ng'amazima amatuufu kibi kiragira ddala omuntu ataakuzibwa mu maka g'abantu era ataabuulirirwa omukyala otuuka otya okuwaata ng'ositamye ku katebe ate n'otakoma kutuula ku katebe n'oteekako n'okwebamba mu seppiki kwegamba ng'ofuuse ekyerolerwa omukyala n'atuuka n'okugambako mukulu n'awalirizibwa n'okugatta amagulu ng'alaba weebambye ofuuse ekitagasa bannange tweddeko emmere eno bagamba nti buli lw'ogisitamamu ereeta ebisiraani kale mbeere bagonjufu kyandibadde kirungi omukyala bw'oba ng'ogenda okuwaata oba okukola omulimu gwonna kwegayiridde baakuwa otuula okakkane omale okuwaata oba okukola omulimu gw'okola olwo olw'okositama ekkatebeko oluvannyuma ng'omaliriza emirimu gyo so si kwebamba ngeri eno n'atume prosi ndiwo ku lulwo We'll be right back.